Ah, excuse me. Agiye bali. Ego. Eh? Ego. Ah ah, kati labayo. Togenda. Just mbanyi nkulabye onsanyusa mpulidde nze nakale nkyamukkiridde onsanyusizza. Abasole. Abasole. Ariko uri umusore mwiza da. Uri umusore mwiza. Ah, labayo just oba nawe ogenda omperekereko just tunyumyemu tunywemu ku kagundi. Nari ndi kuja iriya kwa mushuti wanje. Ariko kunywa nakanyweye ariko. Omukazi atanvuma buvumo. Ntabwo ngo tukadaha. Just nze olaba kati singa nze nkutwala nekuteeka wange sina muntu n'omu gwaba agenda okubeeramu gwekka wekka bw'oti naye ate kati nta kibazo nta kibazo uri umusore mwiza bati nanjye ndagukunze kandi njye nza mbyara abana beza. Kino ekikazi kisiru kyayasamya ne kiyitirira nkigamba bigambo bya mukwano kiri mu kuuma buvumi kyova olaba mwasiriwala gasiyambwa. Urukunuka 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 lwaki onvuma? Nkugambye ongambye onjagala nange nenkugamba nange nkwagala era tugenda kuzaala abaana nga nzikiriza. Naye kati onvuma aho kyaba kitya? Obwedda naye ategeeza nti anjagala. Yee maama laba ensubiddwa ebintu.